era bwe kyogera ne leero nti Katonda nga bwe yali ne Musa era bw'agenda okubeera ne Joshua. Naawe Katonda nga bw'abadde ne Kato n'amukozesa okutuuka w'atuuse, tabalesse mu muzigo. Tetulina looni gye twawulidde gy'abalekedde, wabula abalekedde emikwano, abalekedde abantu ababaagala. Muntu omulungi, Bayibuli gwegamba nti omuntu omulungi alekera abaana b'abaana be ebyobusika. Nsaba amaanyi agago Katonda agongeremu, ate n'amaanyi agabadde ku Kato gadde ku bulamu bwo Mukama gateeke ku ggwe. Abaana bonna basome bamaleko, nga buli kigambo kyoyogera kikkirizibwa. Nkusabidde feva, olabye abantu okumala ennaku 7 naye ennaku zonna z'osigaza mu nsi olaba abantu ab'omutima omulungi, kubanga ate ffenna twongedde okunaaza emitima gyaffe wano olwaleero. Akukozese Mukama, akuwa amagezi, akuwa essente, akuwa abantu abali genuine mu bulamu bwo. Ababi tubagobedde wano, bano abatera okujja nga batawaanya nga bagamba ebintu byali bya muganda waffe era ffe tukugambye mukazi gwe. Abo olwaleero tubagobedde wano. Obeere n'emirembe mu nnyumba yo, ba mu bizinesi musigazizza n'abaana. Buli ajja gy'oli abeere nga ze kugattako, so si kusikula, si kusikawo bintu, si kubba, si kunyaga. Kibeere bwe kityo. Singawo abaana, Mukama akuteekeko ekisa. Mukama tafudde, asigaddewo. Omwana omuto, Katonda akuteekeko ekisa, akuwa amagezi. Remember your vows. You vowed to protect and uphold the legacy of your father. We pray that you shall all live longer than the years that your father has lived. I pray that God gives you the wisdom, the strength, the courage to pursue everything that is in your line as your dreams and your father's dreams. In the mighty name of Jesus, I pray for you. God will strengthen you, to give you the courage, to give you everything that is necessary for you to become a very powerful person in this world. Your father has been a pace setter. We pray in the mighty name of Jesus that God uses you mightily and exceedingly powerfully to change this world, depending on the legacy that your father has left behind. I pray for wisdom. The Bible says in the book of Proverbs, chapter 4, verse 7, that wisdom is the principal thing. I pray to all of you to have such a wisdom. In the mighty name of Jesus, I pray the Lord to strengthen you, to give you the wisdom and everything that you need. You shall not lack, because the Lord our God is your shepherd. I pray that everything goes well in life. I pray that you will not have any regret. As a family, I pray for the spirit of unity, for the spirit of agreement, to agree on everything. Katonda akukole bulungi, amaziga agakomye leero. Era nze nazze ne ngamba Mukama nti Mukama saagala kaabo olwaleero, njagala nsibule muganda wange mu mirembe. Okusimbulira awo ate tukwate akati wakakomeza. Nsaba Katonda akukozese, abakole bulungi mwenna nga family. Nkutte kuggwe ku lw'abalala bonna babeere n'amaanyi. Titwagala kuddawo nga tukomyewo kuziika. Twagala kudda eno ng'eriyo okwanjula, ng'eriyo embaga, ng'eriyo okukyala, ng'eriyo ebintu eby'amaanyi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Era tulangira mu nnyumba eno kitewali agenda kufa mutima. Baana mmwe temuli lwala mutima, temugenda kulwala ndwadde. Endwadde si yansikirano, tusikira bulamu. Katonda bafuule balamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amiina. Yanziza kusaba mumpadde. Kato weeraba. Manyi totidde kubanga oli musajja mugumu. Weeraba. Wumulamirire mbe mu linnya lya Yesu. Neyanziza omukisa ogumpeereddwa. Ebisigale byonna twabisabidde. Abateesiteesi wonna we mwagalira wendi, sijja kuva wano nga byonna tebiwedde. Tukubire Mukama engalo ez'amaanyi nga bwe twatandise. Mukama abampeera omukisa. Zikubire ddala oba okiwuliranga naawe ossa n'ozikuba.
zo